Olunako lwajjo David Lutalo yasobodde okubate nga yakiise embuga. Bagamba akiika embuga amanyi ensonga. David Lutalo ngali mu nteekateeka ey'okubate nga alina konsati y'ebudde bwonna yasobodde okubate yawulidde omulanga gwa Baffe. Wakati mu kulwanyisa ekirwadde kya COVID, ekirwadde kya Mukenenya, Baffe yateekawo nga 3/7 enteekateeka ey'okudduka emisinde egy'amazaalibwa ga Baffe. Wakati mu kulwanyisa ekirwadde kya Mukenenya mwaka gwa 2023 nga tumaze amamima. Kati ndo muyimbi David Lutalo yasobodde okubate nga yeegasse mu nteekateeka eyo, yasobodde okubate nga kiyise embuga. Ku bimu ku ebyo byasobodde okubate nga bitambula, Katikkiro yasobodde okubate yamwaniriza bulungi, era Katikkiro nasobola okubate nga yagambye David Lutalo muyimbi mulungi okuva kayimba kakakapaapa alabadde amugoberera tannamulabako na bbala nalimu wadde n'akamu. Agambye bangi nnyo bakoze ebyobusolosolo ne David Lutalo alemedde ku mulamwa gwe, gwe sobola okubate nga atandikirako n'akayimba kapaapaala. David Lutalo tomulabako mu ntalo wadde nakamu mbw ate yakopye luyimba. Katikkiro wuno agamba n'ennyimba zezayimba waluyimba ne Karo Nakimera nawe wanyumira nnyo katika wajunga bisika na kala otu yunda za kugela na ye mbade mune nyati mpande uzo kilo na mkata chikana mbuga fomsadi ye hile higa so mga ate biyako la tuya kwa kama kawote mkwani liza nyo nebo zena ho echama zimu ayakalo kufune mikisa unwaino kusibila. Yenteekateeka bwe yatambudde ewa Katikkiro, era Katikkiro yakubiriza abayimbi okunyikira ekyo kye bayita dduyiro, kubanga bamujja ku stage nga temuyina vibe, temuyina maanyi, era mumalamu amaanyi. Ne Katikkiro abagambye bw'ati, bw'obanga tomanyi nti nno okuyimba mulimu, ne bw'obuyina eddoboozi eriringa ennyonza togendanga mu kuyimba. Bw'okutwala nti mulimu gwe nannyiniko ogw'osooka okuwa ekitiibwa, okeera ku makya mwabayimbi mulokera kwa tere nkola dduyiro. Tosobola kubanga oli muyimbi nga teweesobola n'otuuya nako gongo ne weeta n'osobola okuyiiya obuyimba obunaakuwomera n'ojja ku siteegi ng'olina amaanyi amaanyi mukiyita payibu woo payibu abawagizi okitegedde. Katikkiro bw'ategeeza David Lutalo yasobodde okubate nga alina obubaka bwe yayogedde. Yagambye bw'ati, yanga bw'agambye minisita ekintu ky'okukwatira awamu naddala nga tukulaakulanya Buganda, kubanga yesoose okutuwa omukisa ye Ssaabasajja Kabaka mutwebalize kuba eddoboozi lyo lituuka nga ddene nnyonnyonnyo okuteekawo platform zezo platform ziba zitabateka emikutu emikutu egyo egisobodde okutumbula ebitone byaffe n'okuba nga naffe tubaako we tutuuse. Manyi nti kigendererwa kyammwe nga gavumenti eno okubeera nti ebitone by'abavubuka bitumbuka, era nkirabira ne ku mukisa guno gw'ompadde. Okikola lwakuba nti oyagala okutumbula abavubuka nga Buganda erina okutwaliza awamu. Weebale nnyo, weebalire ddala. Ensonga zezo David Lutalo yasobodde okubate ng'ayongerako nti yeegasse mu kulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya nga ajumbira okubate nga agula emijoozi. Yaguzeewo emijoozi 10 jagala okubate nga awa abawagizi be mu nteekateeka eno.
Tuina abantu olusi betuba twaga tusikula nti gundi olaba naye akozebwa ati baneka ngende ku gundi ko mulanga gwa Ssaabasajja guli nti kulwanyisa AIDS mu ggwanga. So kyekisinga okututabanga ate mu industry mwendi kyekimu ku bintu ebisinza okututawanya industry ne ggwanga, in fact mu ggwanga mwendi kanjogere bwe kyekimu ku bintu ebisinza. Yensonga David Lutalo agamba nti mu music mwe musingidde okubate nga musaanikidde ekirwadde kya mukenenya mu mbeera eno ne wakati mu kukirwanyisa abayimbi n'abantu bonna balina okubate basitukiramu okugoberera ebyo ebibagambiddwa. Kisobola okinoganya nti omuntu asobola okusanyuka naye n'amanya nti yadde nsanyuse nina okubeera nga nsigalamu ak'obuntu, nina okusigala nga neekuuma, nina okusigala nga nsigadde kubanga obulamu bwe bugagga. Bingi ebitwala abantu naye kino nakyo kibutwala mangu. So olina okubeera ng'oli bulindaala. Tekitegeeza nti obufuna ogenda kufa enkya naye ate bw'obeera nga tobulina era kisanyusa. Kati ow'embwa y'ekatwe bw'ajja naawe, kubanga ekikulu wano mu oba wano ebuganda oba ebulange ekikulu si lwa kuba nti ekingi ennyo kuba wano ewaka. Mbadde nnagwe nkigamba nti muzaddewo tekikwetagisa mutu alira bingi, naye n'akakiro ka sukaali kamusanyusa n'akasimu kamusanyusa nti David Lutalo wuuyo bw'ategeeza ensonga ezo. Wanondo David Lutalo bamubuuzizza ku nsonga ennaku zino ennaku z'omwezi nga 28 abayimbi bagenda kulonda. Pulezidenti wa UMA agambye nti ye ali Saidi King Saha. Agambye bwati ku nsonga za UMA agambye. Ya naye nga buli omu aba n'endowooza ye, saagala kuyingirira nnyo ndowooza z'abantu kuba saaliyo nga bakawandiika. Kati nze ku lwange nze siri ku ssaawa zino mbadde sinakola nnyimba za beef. Ate ne bwe mba nkoze oluyimba lwa beef nja kuba sigamba ggwe. Mba njiyiza buya story yange ne ngiteekawo. Tonneesibangako ku olulala nti nagambye. Ye David Lutalo. David Lutalo. Bananga abayimbi muwe King Saha batwale muko. King Saha yeeyogerera lwa nsonga ne bw'otu muvubuka mukozi ne bw'otuuka ewuwo olaba nti akoze bulungi. Kitegeeza asobola okukola ebiragalalagala gwe nga bw'obinywa oyo omulabi oyo nga ye bw'abinywa just abikendeezeeko. Ate la King Saha akyali muvubuka muto asobola okubuulirirwa ebitonotono ebyo n'abikyusa. Ewe kabanga akalagalalagala mwekali asobola okukakendeeza ninaatukulembera. Ate bangi nnyo bafuzi bali mu biti binene bya bajuza bubinika bwakyayi nga bulimu ebiragalalagala. So bonna tubagambira wamu nti babikendeeze ne basigale ku mulamwa ate oguweereze eggwanga.